Yes, nkwaniriza nate ku Focus Farms we bali nyo kubiranga ogoberera we bali nyo kubanga oyiga ebiyo bye bitusharinga nawe. Nakola ironja kadde tuige a tip oba engeri kijogendo tunda mu enkoko zo gume na omunzi wa broiler nkusaba wesibe nyo ku bantu abagula enkoko ensale. Lwansonga abantu abajja ne batugula enkoko namu obufere bungi bweyolekera mu nkoko gye bagulanga namu. Wanu pamanyo zikwata ngakwata nyingi nakubalira nakubala omufuulo nyo muntu wa kilo no abakwalali. So Focus Farms nkugamba nti enkoko yonanga namu bo jipima ku farm yo ngabe nabagamba nti jipime omanyo obuzito bw'enkoko yo kuva ku de wangenda ngogoberera minzani kisanizo kyo mulunzi w'enkoko kyandi bade kikubeerako buli ku farm ngakwekiri enkoko kastebanga namu ngewezezza kilo emu n'obutundu musanvu mpaka ku kilo bbiri eyo eri ku high demand nga Focus Farms tujja ginona oba tujigula netujitwala mu ku market netujitwala netujisupplyinga kwabo abantu tujisupplying enkoko naye era kilo tujigula okusinziira ku bbeeyi eri katale sawa zino kilo eri wakati wa kenda ebitaano wamu n'omutwalo kisinziira distance oba ekifo wa woli ayigifo wa woli kimatalinga lwansonga nti amafuta oba n'obulabe ennyama y'enkoko lweweyolekedde buba bungi singa distance w'obooli nene okuva wano mu Kampala. So tweyungeko nga Focus Farms nakugamba nti oyo yenna alunda obukoko bwaffe obuto tumuwa first priority okunona enkoko ze enkulu okusinga oli atabujja kuffe oba atabugula kuffe. Enkoko yaffe ya Cobb 500 era jetuwa abalunzi baffe bonna. So osobola okukwatagana ne Focus Farms netubanga tukwatagana nawe mu byokulunda tutambule fenna tukule fenna abakikoze mwebali nnyo abali mu gurupu ya Focus Farmers mwebali nnyo okubanga mutambula naffe nga tugenda mu maaso. Nkujjukiza nti gwe okweyunga ku Focus Farmers olina okubanga ofunye namba eziri ku profile pictures zaffe eziri ku ku profile yaffe ku akaunti ya TikTok ne ku YouTube n'osindika message ku WhatsApp n'ogamba nti nze njagala kujoininga Focus Farmers. Kiba kikuyambako okulaba ng'obeera mu gurupu eyo n'ofunanga updates zetigiba nazo nga zigenda mu maaso. Tukuyigiriza okulunda gwe atannayiga kulunda tulina training gyetukuwa era naawe eyalundako ngobola tunafuna mu nkoko z'olunda naawe tukuyambako kulaba ng'ofuna mulimu gwo ogw'enkoko. So tweyungeko tutambule fenna mulimu guno tulabe nga fenna tujjukira okusubscribinga ku Focus TV yange YouTube wamu ne Focus Farms ku TikTok olabe ng'ofuna updates ezisinga wano. For now, bye bye. Ya kusubscribinga ku Focus TV yange binji.